Kino kiddiridde emisango egisusse obungi mu kkooti eno ng'ate abantu balina okufuna abakiise baabwe mu mateeka. Kinajjukirwa nti emirundi mingi emisango egirimu okujulira gitwala obudde bungi ddala ekintu ekijjako abantu eddembe lyabwe ery'okukiikirirwa. Solomon Muyita yakulira ekitongole ky'amawulire mu kkooti era ng'ategeezezza nti emisango gy'okujulira kaakano giweza 32 mu kkooti eno era ng'abalamuzi ba kkooti eno bakola kyonna ekisoboka okusobola okuwulira emisango gino n'okusalawo bunnambiro. Kakati okusinziira ku ssemateeka, kkooti teziragirwa. Kkooti zirina okuba nga zeetengeredde. Teri muntu yenna aziragira nti kola kino oba kino. Wabula ssemateeka oyo alagira okubeerawo kkooti n'abalamuzi ng'ate abalamuzi bakugu mu kye bakola. Era kkooti zimanyi ekyokkola era zibadde zikikola. Kkooti yaffe enkulu yafuna emisango egisukka mu 10 eziva mu byokulonda era gyonna kkooti eyo yagiwulira. Ensalawo zaazo ezibadde zijja wasigaddeyo ntonotono era zijja kuba kkooti enkulu ejja kuba emaliriza okuba ensala yaayo mu misango egyo egisinga. Kkooti ejulilwamu nayo yatandise okufuna abataasanyukira byava mu kkooti enkulu. Twakafuna apiiru kati ziweze 32. Wabula mu kiseera kino kkooti enkulu yonna eri mu luwummula era nga kino kitegeeza nti tewali misango gya kika kino gigenda kuwulirwa okumanya ddala ebbanga lya mwezi mulamba. Abalamuzi baffe mu kiseera kino abasinga bajja kubaako mu kuwummulako kuba bakola nnyo, balina okuwummula. Amateeka gabakkiriza okuwummulamuko omwezi gumu, naye ne bwe banaabeera mu kuwummula kkooti zijja kuba zikola kuba ebyokulonda misango egyo girina okukolebwako mu bwangu. Ba registrars bajja kuba nga bayita enjuyi zonna ez'emulugunya balabe nga ensonga zaabwe bazisengeka bulungi balyoke baziteeke mu maaso g'abalamuzi.